Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe embaagaliza Christmas ennungi, ndowooza mugituuseemu bulungi nnyo. Olunaku lw'eggulo nabateereddeyo vidiyo nga mbalaga ebyo bye musobola okuteeka mu nva, njagadde mbibalage. Kumanye ennaku nga zino ebyokufumba mbyekwatiramu naddala nga ngenzeeko mu bakadde bange, nze mbafumbira balye ku kintu ekirungi ekiwoomu. Kati n'olwekyo jjo nabagambye ebyo by'olina okuteeka mu nva eby'enjawulo. Okusookera ddala nga bwe mubiraba, ono ayitibwa ono yayitibwa kootimeeru nga bwe mumulaba kootimeeru. Kano kayitibwa akanzaali ka Simba, kalaba green pepper, gariki, gariki mumulaba, ennyaanya, tangawuuzi, kkaloti, kati ono yayitibwa piraawo masala mumulaba, lweyiko ono lweyiko w'enkoko. Kati obwo bwe buyitibwa buno bwe bw'enjawulo, nze mbufuna ne mbuteeka mu nva, kuloovuzi, jjira ne iriki. Ezo obiraba bye by'enjawulo nabadde mbagamba. Yes. Ndowooza mubiraba byebyo. Maami agambye ayagala kibiriiti. Kibiriiti kirudda wa? Ya kyekyo nga bwe mubirabye. Mbaagaliza olunaku olulungi, mululye bulungi, muluyitemu bulungi. Mbaagala nnyo mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe, mubeere bulungi mweraba.